قال الله تعالى في القرآن الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال أيضا تبارك وتعالى يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا وقال أيضا تبارك وتعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الكلام كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر أمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أبالون جبان دمي لابن بريدزا أما تند أمجفو أكتالي مبكيني ببان غيرنا تغتين نوشتي والله تبارك وتعالى Uyo Allah wishtiwa atukunganyiza wano nakurwa lero ngesonge tukunganyiza obuli yao sibya bufuzi wabula nsonga ya kubira nga tumujukira tabaraka wa taala nga tumusinza Allah wishtiwa jalla jalaluhu wakati mukubira nga tumulaga tulibetu wazijali afi Allah tabaraka wa taala matendo gage Allah majjuvu Ama kende vugade ife bantu. Faba tamanyi. Faba tategira. Ni Allah tabaraka wa ta'ala mumanyi. Atemu tegi vumbyo na tabaraka wa ta'ala. Ya sinzi wa Allah. Awatari wa chitonde chonachi na kusinzi wa. Washti wa Allah yika. Yalinobu vunanizo kubirandi ya sinzi wa. Ruachi Allah yalinobu kusinzi wa. Esonga nyingi ya tunyonyola tabaraka wa taala zetuno kubiranga tusinzirako okubiranga tumusinza tumwaudde mbomuwe Allahu tabaraka wa taala afi Allah yasinzi waika ni wakubaddenga aluwa abantu abasinzi bitali Allah tabaraka wa taala ne babisinza mbuchamu omutufu okusinzibwa ye Allahu jalla jalaluhu afi Allah yika Yesu gamiru wake songa zaabu lichitonde. Ya kuwa tichifuba change nechicho. Na chanju zile dini entufu. Nga idini yubu silamu. Nga teri yu nabbi. Obama baka yena. Yajyo kujia konga jidemlaini yubu silamu. Na weshtu baganda wangabalonji. Washti wala tabaraka wa taala. Ezimu kusonga wache atende lize wibanga yuna. Kubanga zinawe ya tusima. Na vila nga tuwe sechitufu. Madini guna gali huu. Na gama antibira mudini yu usilamu. Kwa thali katumba za Allah wishti wa tabaraka wa ta'ala. Urechi ya tusimi la kubanga chabeji. Mubiengira biacha wada abadu. Habafi chengira cho usilamu chengira chabeji. Washti wala jala jalalu huu. Yatonde sine gulu. Habatali wukumuya ambako mtuye na. Wabula ya yomu Allah mbwa namunigina. Na imiliza wa maguru musavu. Niso musavu. Awatali chitonde chonachi alomu kasira. Ukubira anga chimu yamba kuhu tabaraka wa ta'ala. Tumusaba Allah. Ukusasile biengira ni imilibi. Abizu kuhishti wa nabi wafi Muhammadi. Sallallahu alayhi wa sallam. Wamuna abamu gubirira. Kuburunga mbibi ya sumisa. Ngabiba sahaba. Abalomu kasira akari akazibu. Kasira hako kuguminkiriza. Washti wa Allah tabaraka wa ta'ala. Kukumiru ya yuna na abasima. Atina wani wa musima. Allah na achirika unga baja kugiru wako.
bajja kusabirwa n'abalijja emyaka maaso baliboogerangako nti bassahaba baliddangamu nti radiyallahu anhum allah wakitiibwa yabasiima era nabo ne bamusiima tabaraka wataala. Nabwe ekitiibwa alayhi salatu wassalaamu tuzza okubeera nga tumusaalira olw'ensonga teriyo nabbi agenda kujja luvannyuma lwe, teriyo mbaka agenda kujja luvannyuma lwe, yowenkomero bannabbi sallallahu alaihi wasallama era yafundikira ekyombo ky'obwannabbi n'ababaka bonna, teriyo nabbi yenna. Era owuulira guno omulembe nga wali eyeyita nabbi, wali eyeyita omubaka mbabaka ba Allah, tugamba nti omubbi muyaye mufire. Abaffe ow'ekitiibwa alayhi salatu wassalaamu eyafundikira ekyombo ky'obubaka n'abannabbi bonna, teri yagenda kujja luvannyuma lwe sallallahu alaihi wasallama. Tusaba Allah ow'ekitiibwa okusaasira ebyengera n'emirembe abizze ku ye okutuusa Allah tabaraka wataala lwalizingako ensi eno. Baganda bange balungi, lunaku lwakutaano biidhinillah, omusomo gwaffe ogw'olwaleero mu ddakiika entonotono insha allahu taala, kusaba obeere ng'oguwa amatu n'ebirowoozo byo osobole okubeera ng'oggyamu ekyokuyiga, gujja kubeera nga gutambulira ku muntu okugamba lwaki Allah yalina okusinzibwa mu butuufu. Ekyo nno buli musiraamu wandibadde okitegeera mu buwangaazi bwo, ddala Allah tumusinza ne lwaki gwe tusinza kibuuzo ate nga musomo gwonako olwaleero. Abaffe kugamba lwaki Allah yalina okusinzibwa mu butuufu, mu butuufu akakulu nnyo. Lwaki Allah gw'osalira essola, lwaki Allah gw'osinzirako n'owulira ebigambo bye n'ogenda e Makka n'okola hijja, lwaki Allah gw'osinzira ebigambo biri mu Qur'an n'obeera nkukwata sente n'otoola mu maaliyo n'owayo zaka, lwaki Allah gwe tusinza mu butuufu nga n'ekubakubaako ibada gy'ogenda kukola osooka kwebuuza ddala Allah yagiragira? Abaffe nabbi yagisomesa, abaffe Allah ajagala, abaffe lwaki Allah yasinzibwa mu butuufu? Opoziti yakyo, lwaki Allah tabaraka wataala yatugaana okukola shiriki? Lwaki Allah tabaraka wataala yagaana abantu okubeera nga bafuna ezzadde ery'abaana ababiri be bayita abalongo? Lwaki Allah yatugaana okubeera nga tubamala? Lwaki Allah yatugaana okufulumya olumbe kye bayita okwabya olumbe? Lwaki Allah tabaraka wataala yatugaana okubeera nga tusamira, oba tusamira mpewo za kika, oba tusabira muzimu gwa gundi? Lwaki Allah yatugaana? Abaffe lwaki Allah yagaana okubeera nga abantu beesigamira ekitaliye ekyokulabirako? Abakyala abafuwa emindi n'abasajja abafuyiba emindi ebiseera ebisinga beesigamira emindi zaabwe, omukyala n'agifuuwa okumala emyaka kkumi, n'omubuuza nti bukyanga ogifuuwa yali ekugasizza ki? Abaana abazira kufaako wakati mu kuzifuuwa, lwaki emindi teyaliiwo n'ebeera ng'eziyiza walumbe? Oba Allah tabaraka wataala ekimbe kyaleerese mu kaseera ako ekyali kirina okuba nga kitwala omwana wo era ku nkomero ne kimutwala, lwaki emindi teyaliiwo okubeera ng'eziyiza olumbe olwo? Allah kuyayisiza okubeera nga omwana wa Allah muyingiza kabuli. Nabwe kityo abasiraamu, lwaki Allah atugaana okukola shiriki? Oba oliawo epoziti gye tuliko, lwaki Allah gwe tulina okusinza mu butuufu oluvannyuma lw'okubeera nga yatugaana okumugattako? Ensonga ziringa ssatu ku nnya, ziyinza obutaggwayo olw'obudde waffe obutonotono biidhinillah. Baganda bange abalungi, otumala otutegeera nti lwaki Allah yalina okusinzibwa mu butuufu, ekyanga amazzi n'ogaleeta, kasukaali n'omuweereza, walwala n'ojjanjaba, wafuna obuzibu bwonna n'ofaayo, maama obuuza oli watoto oli waggulu ofukamiddeko wansi, byonna n'obikola, byonna w'obikola ebyo abantu b'oku kitundu oba abakulabye ng'okikola mwannattu tebeewuunya, kubanga bakimibintu ebyo maama wo yakusula emyezi mwenda, yatoba naawe ebbanga lyonna ng'oli munda mu ye, n'afaayo okulaba nti butya nga bw'asaba Allah ti Allah nnyamba asumuluke bulungi. Kati omuntu akulaba ng'olabirira nnyoko takitwalanga mawulire, kubanga ategedde nti okoze ekisalidde okubeera ng'okolebwa ku muntu omutuufu. Wakadhalika lwaki Allah yalina okusinzibwa?
era tugamba nti noyo Allah tabaraka wa taala yatekeddwa okubeera ng'asinzibwa, era bwe tukulaba ng'osaala nnyo, osiiba nnyo, weewala ekiyitibwa shirk, tosobola na kubeera ng'obikola, weewala byonna byonna ebitibwa nti ddogo, munnaffe tuyinza obutakwewuunya kubanga otegedde ani yakugaana, ye mutonzi wa Allah tabaraka wa taala. Nabwe kitonga woofayo ku maama n'omulabirira n'ofayo gy'ali, nabwe kitonga woofirayo nnyo ddala ku byonna ebitegeeza okufaayo eri omutonzi wa Allah tabaraka wa taala, lwaki yalina okubanga asinzibwa. Bamaama abo boolaba ebiseera ebisinga Allah tabaraka wa taala okujjanga abasitula mu ddiini y'obusiraamu ng'ajja aboogerako, nabbi naluka n'okubuuzibwa ekibuuzo naga nti man ahaqu nnaasi bihusuni sahabati, muntu ki gwe mbasinga okuyisa obulungi, gwe mbasinga okulaga omukwano. Musajja abuuza nabbi, nabbi yamugamba nti ummuka, muboba osinga okuyisa obulungi, muboba osinga okwagala ennyo, yagala nnyo nnyoko, yagala nnyo maama wo. Omusajja n'ambuuza nti oluvannyuma nzeekaani, n'amugamba ummuka, maama mwagala omulundi ogw'okubiri, n'amugamba nzeekaani, n'amugamba nti ummuka, mwagala ogw'okusatu maama wo, n'amugamba oluvannyuma, n'amugamba nti abuuka, taata ajje ku siteegi ey'okusatu. Washitiibwa Allah tabaraka wa taala bw'abanga yalagira omusajja oyo okubeera ng'ayisa bulungi maama we, lwaki waliwo ensonga ziringa nnya mu bufunze, lwaki bamaama basukumizibwa nnyo ku baddadi? Ensonga esooka, bebabeera olubuto emyezi 9 ng'akusitudde, n'agumiikiriza wakati mu kubanga olubuto lulina ebizibu byalwo, n'afaayo okulaba nti agumiikiriza bameka bamaama batagumiikiriza, n'alufuna myezi na n'alukwakulamu anti agenda Dubai kuba kyeyo, abo nabo weebali. Naye ekizibu ekisooka, lwaki maama yasukumirizibwa mu kaakatono nati mwannattu yasitula mu lubuto lwe emyezi 9, taata gwali ositudde ki ya Rabbi? Obutonde Allah yateeka kubali katimufula okubanga wankizo ekyokubiri, ekimufula okubanga wankizo ng'alina okubanga afiibwako ennyo, wallahi tebakoma ku ekyo, nazzaako okubeera ng'ebizibu by'okuzaala biriwo byeyawulidde. Okuzaala omuzaazi bw'olabanga ekyokusaaga dakika 2 asobola okusala alhamdulillah kakulike nawe n'ogamba twakakulise, naye ebizibu bayitamu by'amaanyi mukaseerako okuzaala luba lutalo lwa bbeeyi, luba lutalo lunene manya, era abasinga tebavaayo Allah batwalire eyo ne babika nti afudde yo omwana asigadde mulamu. Nekimufula okubanga wankizo ekyokubiri, tebakoma ku ekyo ne bakomawo, okuyonsa obuyonsa kulina ebizibu byako. Abakyala bangi ng'obudde bw'okuyonsa tebabulina, oluzaala ng'ateeka wanyina mukyalo ng'agenda Dubai, bangi bagumiikiriza nayonsa emyezi kumpi emyaka 2 miramba. Allah gye bayitaga mu Qur'an mukazi wati nafaayo n'agumiikiriza nayonsa emyaka 2 nga gwe bosa otunula tolina kyokufula. Ekirengenyo ky'okola ndozo tolinawo kirala kuba abasinga nebyotakutembawa, n'agumiikiriza nayonsa omwana n'ebizibu byamu nabigumiikiriza. Ekyokuna okulera obulezi nabyo bizibu, n'agumiikiriza ng'omuzadde omukyala n'alera omwana ebbanga lyonna bukaaba obwekiro misana tteke ne kawoloma n'ekiro ne kazzaako, teyeebase misana tafunye kadeke bakakiro gw'ofuluuta tofaayo, ate n'oyomba fuluma muno mugende kuluya mugende kulujja. Musajja wali mukazi onnayimuka n'alera, kimufula okubanga wankizo. Era Ibuni Baz mukadde waffe Sheikh Allah Musiimi yalaga nti obaoliawo singa wandeetaza okukola hijja ng'olina omuntu gw'oyagala okukolera hijja, taata maama baafa, wallahi yalaga nti maama yandibadde akulembezebwa nnyo n'osooka omukolera hijja, oluvannyuma dadi najja, teseza nti babaagala namwe tubaagala. Naye obaoliawo lwaki wetulaba omuntu ng'agondera nnyo maama we tetukyewuunya olw'ensonga ze twogeddeko ezennya zimufula okubanga wankizo nnyo mu maaso g'omwana we, mu maaso g'abaana be, ne babeera nga mambi bamwagala nnyo ne baddadi babaagale, olw'ensonga tebabeera kubaawo ate maama yandibadde abajjawa. Tegeeza ki nti n'awo omuntu ali ku duniya kuno wandibadde ofaayo nnyo okumanya nti lwaki Allah yalina okusizwa mu butuufu, lwaki nsamira. Ne bagamba nti omusiraamu talina kusamira, n'ova ku busamize n'odda ku nzikiriza entuufu. Ensonga ziringa 3 Sheikh ze yatuwa
Ruachi Allah tabaraka wa ta'ala ya sinzwa mbutufu. Ensonge soka, kulizabu unji tata ni mama, baganda wangabalunji. Ensonga zikwate mutwe, odeyo zinyu nyulabe waka, ujinyuleko mama mchalo, mwagame nti mama, ruachi Allah ya sinzwa mbutufu. Kwega hidi ove kumindi oganyi, na ensonga zili satu, emindi unajisiga lako. Bote buwatonde wa Allah wajokgerera omusika nengoli mushiriku. Bakanda wangabalonji, ensonga soka, ruachi Allah ya sinzwa yeka. Mutufu okusinzibwa ensonga esuka shekhe ya gamba li annahu huwa al-khaliq Allahu akbar kubanga Allah ye mutonzi webitonde byonne biri musine muguru teriyo mutonzi atali Allah tabaraka wa taala ensonga mulie kuwaliriza okubeera ngova kuirizi jolina mu kiwato nojiteke bali okwata irizi jolina mu business nojiteke bali okwata izi jolina mu motoka nojiteke bali oruva nyuma rwokutegera nti Allah ye mutonzi ekibuzo ekyo kyokunyuka nakyo mu kiwato kyali kitonze eki li annahu huwa al-khaliq abafe Allah ye mutonzi kimufulo kubanga yeka yalina okusinzwa mu butuufu mu pointi eyo nayongerako nagamba ti al-maliku omufuzi w'ebitonde byonna ebiri mu ggulu ne mu nsi ye mufuzi wabyo tabaraka wa taala nayongerako ekyokusatu arraziku teyakoma kucya kutonda butonzi nabeera omufuzi wabyo wabula ye mugabirizi w'ebitonde byonna ebiri mu nsi ne mu ggulu tabaraka wa taala almudabbiru yakyusakyusa empangala y'ebitonde tabaraka wa taala teri yakyusakyusa mbeera ya bitonde atali Allah jo bwabadde obunadde ng'ebufaanagana neero omukedde ng'ebufaanagana omwaka oguwedde waliyo abaali abagagga essaawa eno baavu guno omwaka baavu ogujja bagenda gaggawala almudabbiru huwa Allah akyusakyusa empangala y'ebitonde Allah tabaraka wa taala abaffeeza ensonga eri emu eyokubiri sinnagireeta ekyali emu egamba etya lwaki Allah yekka yasinzibwa li annahu huwa alkhaliqu abaffe Allah ye mutonzi bataata abaliwo ne bamaama nga sinabagenda bannyo muli mpulira temunnategeera omusomo gwaffe gugamba nti lwaki Allah yasinzibwa mu butuufu tugambye nti lwaki yasinzibwa olw'ensonga yeyatutonda kikumala okubeera ng'oguka obwongo n'ova mu kwabya olumbe Allahu akbar kikumala okubeera ng'oguka obwongo abalongo bo wafuna bo wabasibira bannaalongo ne bassaalongo oba ssengawo yabasiba oba maama obanga gw'oli mulongo ng'ojjukira nti baabadigidamukko emabegeeri kikumala okubeera ng'oddayo ewaka ne mwetereza ne famire ne mugwata abalongo bemwasiba wamasibira ne mbasuula mu kimutoyi oba ne mufuna amafuta n'ekibiriiti ne mbakumako omuliro kubanga ebyo tebirina mugaso yenna alisiikana Allah nga abirina agenda sikana Allah nga si musiraamu newankubadde nga afiridde Makka ku lunaku lwakutaano ngali mikolo gya hijja bagenda muziika e Makka ne baziiseeyo omuntu atali musiraamu lwaki yagenza okuva e Uganda ng'agenza osimbula mu nnyonyi okugenda ng'alina ebibbo by'abalongo abaffe ekibuuzo ekiri awo ddala abalongo abo baali batonze eki lwaki Allah yekka yasinzibwa olw'ensonga yeyatutonda Allah n'atera kumayira guno ogw'ensi obulamu obunyuma nga ki yasaalidde okuba nga asinzibwa kikuleetera muli omukyala mpuliriza okufunamu ku nsonyi n'otaddayo okuloga musajja olw'ensonga Allah ye mutonzi obuddagala bw'oteeka mu mmere y'omusajja mu byokunywa by'omusajja mu nva z'omusajja bwali butonze eki kikuwaliriza muli okubeera ng'okwata essimu yo n'osangulamu buli linnya lya musawo yenna gw'omanyi nga dokitawo nga si wa mpiso wabula dokita wa madagala ga Kiganda ddagala lya Kisoga nga yajjanjaba amakaago yagalogaaloga dda nga n'omuntu ajja okubba maka alabamu engeri ya kibira nava maka ga haji n'agenda n'okera ku makya n'osala subuhi n'owerabira nti eddagala wateeka mu luggya teririna kiryali litonze maso g'ekitiibwa Allah tabaraka wa taala lwaki Allah yasinzibwa mu butuufu abaffe Allah ye mutonzi waffe kikuleetera muli okubeera ng'owalirizibwa
okuva kubyobuwangwa nennono nabonna ababikuliriza wakati mukubanga beno muteeke ebbali mu biragiro byalagiranga bikutana n'obusiraamu n'obiteeka ebbali n'ogamba nti beene nkwagala nnyo naye okuva nga lwewagamba nti ow'ensenene tazirya wakati mukuba Qur'ani tugambe tulya ensenene beene nkwawukanyeeko kubanga tolina kyewali otonze ate ono gw'oyagala njemere ye yatonda nze naawe nekikuleetera buli okubanga okeera ku makya okunoonya endigo ogirye nekikuleetera buli okubanga okeera ku makya ng'owoomuziro gwe okumuwasa tokira mubuzibu lwaki eyakulagira okuwasa omuziro gwe ye Allah ate ensonga enkulu yeeruwa nanti yakutonda n'atonda n'oyo ow'omuziro gwo n'atateekawo kakwate konna kabagatawo kati wamwe naye kabalemesa kubeera nga mufumbiraganwa wabula nga mukulembeza ki magulunyondo yagaana yali atonze eki tewali tolabanga obwongo bubikiddwa kinene okugondera ekitonde nakyo Allah kyeyatonda obutonzi lwakinzi wa Allah mbutoofu liannahu huwa alkhaliqu ye mutonzi waffe Allah kireetera okubeera nti muli wesikasika noweyolayola nga Allah bakuwadde emmotoka tewali bwetaavu bwa kufuna ate sente ogula embuzi osale emmotoka eyo giweeko omusaayi mbuno bajajja bagikuume ng'otegedde nti Allah ye mutonzi ye mugabirizi wo mu byakugabidde akuwadde mmotoka n'ogamba ati ate nafunayo ateete ate embuzi nkoko nsalire ekidduka kino bajajja bagikuume ddala muli oba otegedde omutonzi wo Allah nakikyakwetaaza Allah bizinesi tuzirina masha Allah bangi tuli balogo nnyo mu bizinesi zaffe nga wakati mukubanga kapito ya bukadde busatu n'oteekamu eddagala era nga bakasitoma okuyika kwabwe gwomanye essanyiro we liri jajjawo yakola ku nsonga ezo yandibanga muwalimu yakuwa gwirizi guli mu bizinesi yakuwa kipapula kuliko oluwala gulusome nalusoma lwateekaawo okasaddala ti bonna bonna bakasoma jja lwakipapula ekyo okakasa seekooye yakuwa eddagala eryo yali atonze eki lwaki Allah gw'olina okusinza yekka nga n'oba ofunye embeera nga yeetaaga ssabo tolina kgendayo anti ye yatutonda kikumala okubanga ensonga ey'okuitogireeta eneemu yokka neekumala okubanga nze sharifu ali mu maaso gammwe kaseera kaliwo nga siriiwo lubaale yaliwa wakati nga siriiwo lwaki teyandeeta mwabakyalembere mukwabya ennyimbe olumbere mwabya ekya neggulo wakati mukubanga lusigala lubasomba mulwabya omwezi oguwedde ogwokutaano mwalwabya wakite wakati mukubanga mumala okulwabya Allah n'atwala te nnyammwe mwennyini wakati mukubanga mwalwabya ate Allah n'atwala nnyammwe ne muze naye twalwabya lai kati lwayabika kati mulwana n'ekitalwanika olumbere mwabya lwali lutonzaani wallahi mulwana ne Allah teriyalwa ne Allah n'amuwangula aya esooka eraga nti Allah ye mutonzi waffe era tulina kusinza ye suratul baqara aya 21 yagamba Allah tabaraka wa taala ya ayuhannas abange mmwe abantu wano teyataliza musiraamu mulokole mukulisitayo sevenside bonna yabayita wamu nagati ya ayuhannas abange mmwe abantu ibudu rabbakum musinze omulezi wamwe Allah musinze omulezi wamwe Allah yekka ya ayuhannas buli ayitibwa ati oli muntu Allah yakutonda akolega nti ibudu rabbakum musinze Allah omulezi wamwe yekka n'atuwa ensonga lwaki mbagamba kusinza mulezi wamwe Allah yekka allahi khalaqakum eyakeera ku makya Allah n'abeetondera n'abateeka ku mwaliro gw'ensi eno allahi khalaqakum lwaki tumusinza Allah yekka naati ye yatutonda atuwadde ensonga kati gwatugamba okuzaawo amasiro mukujja kwagwo amasiro gaali gatonze eki gwatugamba okugondera kabaka wakati mukubanga tujemera Allah kabaka ali atonze eki wakati mugaana okulya endiga nanti gwe munange gwe nalujja nanti gwe lujja wakati mugaana okugirya eyakugaana yaani ye mukulu akulira ekika ky'endiga yali atonze eki
Allah tuwadde ensonga lwaki alina okusinzibwa agambye alladhi khalaqakum lwaki musinzeze natize nabatonda mwana wangu gande kungulia sukari tumaitize na kusule miezi mwenda mulubuto mama kuwadde ensonga chikwete muliongo ufuna nebi yenge yenge wakati mkujemera nyoko nukati mama nsonyuwa tofuna angamuko nsonyi kera kumacha nukane yeza loze business eno nedaga wakati mkubanga atebo esara eno liali litonzechi wakati mkubanga kukuba lide kushiriki abantu bashiriku mubulie na sekta jari mushiriku badriver bashiriku mumoto kajari baji muwanga mpya amagezi ne gagarwa najifunira dagala era avuga liri muri lyatulana ko bwati wali musefu abantu waloze bibanja abantu waloze makaga abwe Allahu akbar abantu bali mujanga bali roga byonna bimukozeseza n'abasawo be mwali mugenzeeko ddala nga beekuŋŋaanyiza bonna abasawo abali mu nsi eno bayinza kutonda ki mwebyo Allah bye yatonda tugonde abakulu b'ebika masha Allah tekyandibadde kibi okugondera kabaka yenna wa Busoga wa Bunyoro wa Buganda wawa tekiri haramu naye malanga tatujje ku Allah tumugondere nesinga akera kumacha naleta mawano mudini jowe mama tomuwasa wakati mukwanda tuwadde aya tugenda kumuddamu ki Allah ye mutozi tabaraka wa taala tuina kusinza ye tule wansi take up tula ye mutozi Allah kati Allah agambye ya ayuhan nas abange mu abantu ibudu rabbakum musinzo mrezwa mu Allah lwaki musinza alladhi khalaqakum ye yatutonda banange se nyuma wallahi bula mwesibu nyuma tawa kuba Allah ani yandi badda kuleta ku dunia kum wallahi tawa kuba Allah ani yandi badda kutonda bino wetu sinza twabisanga ko fabantu ajeruva nyuma Allah yasoka kutonda byonna ebitegeeza ebitonda abiteka kuno fe kitonde mutu ajeruva nyuma nnyo kyokka ate tuajeruva nyuma ate tubagenza okusinga byetwasangamu tolyandiga eyo gyeddira kyetwasangamu ate tukulako ebirowoozo tokwata ku mamba gwe tulya butiko ebyo byasanga mu duniya muno Allah abalongo be musinza mu abali wano baganda bange bali batonze eki dala abalongo abo basobola okutonda omuntu baganda bange balina abalongo nga mu abasibe bamasibira tozaalangako naye mulina abalongo ba famire era muli afuna ebitibu byenna bamugamba jangu keno mbalongo tosiruwala jangu bijja kugwawo ebyo ebizibu nejamada yakava eno juzi nawe n'okunyuka n'ogenda bibalongo b'ekika era yabazaala nianga kati ye munene nnyo yazaala bakatonda abalongo abo baali batonze eki Allah atuwadde ensonga lwaki alina okusinzibwa nanti ye yatutonda nagamba Allah tabaraka wa taala walladhina min qablikum tiyatonda mwefefeka ne bali abaaliwo olubereberye lwaffe Allah yabatonda laallakum tattaqun kyenjagadde mu byonna okubategeeza ebyo mukere ku macya mufune mu taqwa muve ku bushiriku mudde ku tawhidi laallakum tattaqun kyenjagadde mu kyo okubalaga ebyo byonna mukere ku macya ve mukwa byolumbe mumanye nti nze nzita teri mulala atta okujja ku Allah kyenjagadde mu ebyo mukere ku macya mukitegeere tisinga wabawo ekitonde ekireeta etteeka nga likootana n'eryange pulizi tukigondera gondera nze Allah anti nze nakutonda bamaama Allah ye mutonzi waffe mulekere obulogo Allah ye mutonzi waffe mulekere okuliisa basajja ejjadu Allah ye mutonzi wammwe mulekere okubeera nga mutambula mu basawo bamaama muzunze naye mufunye ki mu basawo bakubye sente ozitaddeyo endigo ziwaddeyo enkoko giwaddeyo
chicho waliofunye temukoma kwe ne mugena mapabiri abachala Allah sababu nywezi mugena pastor muchala omusilamu temina nansonyi wakati na jilibabu ya feyo omusilamu no ingira church no gende wa pastor kano kategere mama wangu onakuru wagende wa pastor yena akusomere ka kusabireko lwenyini Allah ya kuja mu busilamu wakati mukubanga sigida gulaba cho chajirina tonna silamuka dayo kole tauba ne wotude wenyini awo Allah mgeti Allah nsonyi wana lisimanyi pastor wali wana mukono ba munyumirizako abachala abasilamu bati ndinge ngendo kumacha subuhi ne bagenda wali ne basimba line era gobera ngo oli mupya ngo yakola kula ba pastor oyo okwata emitwalo 10 ogenda mukasenge jali okumunyonyola ebizibu bi wakadhali kwa mukadde gwejibere emitwalo 5 kitwale kyokulaba kwa nokumuzikiti kyokulaba imamu wa muzikiti ngo oli mupya 10 okumuyitira muko ku bizibu byo then mwabomu no mukitete ngo salira bano nkumanyi jibe 5 gwe sikusera nyo bubi wanaba chobo gwa Allah kumunyo nyolati Allah muja wangandoga cheta kisa Allah kumuwa sete mika Allah kumunyo nyolati Allah wechitiwa omwana agenda kufako niyo mwade vangami neiba gwa entebele zamu cheta kisa sete mika gwa Allah kumunyola nteduka ino nitadeo ndia holo seo Allah bakastoma goba lina nze ntadewo nsonga watuga matekewe nsongo tuwe sete Allah leta bakastoma cheta gisa Allah kumunye nyura na sete mmeka ogende wa pastor kute nzikiriza ba mama neba tata we muli kushomidi ya tubalaba ngambuge na wa pastor basabile wakati mkubange nko fila mzirina nga nechile vochile seko soko chikunyo nko fila jijeko genda mukafu waboya gala tuwa msamo chabu wagala please teri yo chizibu chijambu wanga zibo nga Allah tachimanyi wallahi obulamu bwolimu gwateke dokubiramu teri yali nakubiramu nze bwendi munange nze nokubiramu kubanga bwankulembera damasuga Allah tini nakubiranga bwendi nawe mbera jolimo yobupangisa wakati mukubiranga mu family bakulabanga atali na magezi mubavu bwolimu eyembera Allah yajiwandi kadda gwali nojiberamu ngenda jiva mudi yamanyi wakati mukubanga abana tebasoma togena musawu muganda wakati mukubeeranga Allah mweba tabuli mwaka mufa esho chaba kulembera da chigena komadi kulu nafsi dha'iqatul maut nawo genda twali kubuza Allah ye mutonzi wa fi nsonga lwati tulina kusinza yeyeka mu butofu bagada banga balungi wanoemba sabira muve ku kitiwo obushiriku shiki yenna mute abachala jebalinga mulina obulira bw'abaana mwabutereka mwebali tuli basimu neche mukolera obusiramu amawuli amabi tonna siramuka abaana bolina obulira bolina ozunga nabwo bana 13 obulira 13 abaana 13 musavali mukabuli obulira bwa Allah twalaban obulira bwali wa ekibuzo gwakunyuka n'obulira bwali butonze eki dayo kuataka lila kabuze negu walioto nzichi wekana kuanukula yona asigalau tusilamuke ya mutozu wa fi Allah ya lino kubanga asizi wa mbutufu wakusizi wa akulu kawli hatha fastagfirullahi walakum walisa ilini msume kuli dhabi fastagfiruhu inna huwa lghafur rahimu huwa lbaru kalimu نعم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا ان هدانا الله بعد بلانا بانغابالونجي ناتوماليزا تولي كومسومو غاما تيرواتي الله يالينوكسيزي ومبوتوف ايرانغا بيوني بيسيزو بيتاليي رواتي تبيتيكي دوا كسيزي ومبوفونزي نيونغا ساماليزي غا كتوبا مبامف نتوماليزي غاد اي ميوكا رواتي الله يالينوكسيزي ومبوتوف ورينسونغا ياتوتوندا رواتي tugamba abantu bave kubushiriko olwensonga nti byonna bibasinze ebitali Allah tebina kibyali bitonze yagamba Allah ti hadha khalqullah kwe kutonda kwa kwentonzo oku
Nagama tifaaruni madha khalaka lathina minduni. Mindi ya tondachi. Mundagei rubali ya tondachi. Kaburi ya nyoko josabe chaneguri ya tondachi. Faadha khalaka lathina minduni. Mundagei ilizi za tondachi. Omuso musanga kunyukane ilizi za muswala. Nakati wetu itu tudi. Elimuchi watu. Uluwenjo kwa ngeina iwe kiyangabu weti. Na mbuziri na mwazi basibamu wakati mukubanga zitu alamu nusimanye yeye wabo gwe yewabo jimanyi oba gwe yewabo yenyini wakati mukubanga abana obusamu ababo wabyo bongo please yirize yaretonzeki Allah kafa aruni madha khalaqa alladhina min duni olumbe lwemuze mwabya lwairutonzeki faaruni madha khalaqa alladhina min duni basenga na chigudde mwabateke byongo mpombo zabako Eze pombo, nebi waku gumuteka musonyo uchogira. Yari hatu onzechi. Basenga muti Allah. Musina mukedila. Mute sefujo mpombo. Muteka mbuli kanagis fukona. Buli nags. Mujiteka mbu. Eo nags yari hatu onzechi. Senga zubeda cha Allah. Eze pombo, muzifulo ozengazabu sila. Bavuka mugina mbani meso kuriye mpombo kumikolo jamu. Kuwanga mwazi dibuda za. Mwazi unza da. Buli choneji na sefujo chirimuli. Geno netele kapupo wakatono. Kapupo wakagaza jisengana chigudi. Wakagaza jisengana. Tukakule telo kalia kumere. Gwela sobola kalia. Mwela sobola kalia. Mwela kalia. Chogamba lavu ya mwala wa elimu pupu. Elimu pupu. Tulimukulba temesenga. Elimu pupu. Nene makulisa. Wakati mkumanga senga wata kutunu lide buwati. Yena wa mwenye kena kama jini. No. Punga alawa buwati. Nga tuwe bale kuomerwa ebwe ntunze senga ze mfumbi nenge ebirunge o byali bitonze eki gwa Allah tusobola kuwa biri mu ruwamo no birya tusobola kuwa mu ruwamo no birya tusobola kubirya Allah fa'aruni madha khalaqa alladhina min duni munda gebe mtaka mu ruwamo byali bitonze eki tebirina Allah ye mutonzi ya sani do kubanga atsinzi wa yeka tabaraka wa taala baganda banga balunji tusinze Allah yeka togeza kuva munsi okujja konga Allah gusinza yeka banange abantu bamuko netugamba nti byonna ebisinziwe bitali Allah tebisobola kutonda wadde nsowera sekawo gye wali ogenza obukubi bitabo tube sekawo abeeranga ku mativi kwebali tujja kubamenyamanya kwebali genda ku buli tivi buli mwali mugosanga ngayogera bino wamanga teri kizibu kimulema akwata ababbi azo bufumu ne buddamu ssanyu passport ayokola munaku ssatu seeka akola mu ntanafeya byona byona se babikola ebyale maakola ndooza yagambe kimu nti alina kuba katonda weti ne munsi mulimu katonda mube wale baseeka bayayi kuba atasoma dini yammwe bwe mutundu abawali mabonga beeranga wallahi wakati mukubanga ogenda kizibu kyolina n'ogamba Allah necha n'okererawo n'ogaseeka nakubye ku TV naye nina kino na kino na kino bwe wandi badde ogamba Allah kitonde na Isilamu seeka n'ogamba nti ojja kuleeta ye embuzi n'oga sina buzibu n'owo ntumaŋŋamiya nja gende mu Amerika njireeta oba bagitunda oba Saudi nja kuba yesimu gwe yogera kyoyagala kyonna kasa kira kisa nnyoko omuwaayo sirina buzibu nze njagala bulamu kutereera oyo seeka yali atonze ki saba Allah wekitiibwa atuwa obusamu bwa namaddala ataso mugattako abali wano nga mulina bizinesi mulina motoka mulina bajaji nga mwaziroga please dayo gimu eddagala birekere Allah tabaraka wa taala yurufau darajatukum bisalatu ala nabiyi أنه من صلى عليه صلاة واحدة صلى الله بها عليه عشرة اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وارض اللهم عن أصحاب محمد كلهم أجمعين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وارض اللهم عن أصحاب محمد كلهم أجمعين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى برحمتك يا أرحم الراحمين وأقم الصلاة
inna satana fashai wal munkar.